Uganda, Yogere. Nakalabia katabi katambula. Na yate. Isi mamu, ugundi oyo, luwa samumpe la kanamba kanga. Ja kunku, vila kato njume, tunyume munga basa. Ja! Tunyumia munga basajja. Tebiasa nyusiza. Mubutufu. Nangi naswade nyo. Fabasajja tuaswade nyo. Tugenda mudwali lukulo ngosa kukulokota. Ngedagali nirigenda kuyamba. Ini chupo batu najima lamu. Ngonkubira kasimu. Gabulichi. Embera yunanga ya zida munteko. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kali, waliko mkutu kwa Uganda Byogere. Yanajyo sinzi lukua tengo tulava. Kubilizo subscribinga, kusharinga, commentinga. Sakono kunyiso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga mantina ya mbuli mbeda. Yokola analisisi kugatira kwa kupumbolida nsonga. Kukua tira kunsonga. Sakono kuwa emboze sali za avulijo. Mubiyo mwemuli nevyo kwe janjaba. Aha, mwemuli nevyo mwemuli kwe janjaba. Ina mikwano jangibanji nyavali ebungereze. Wata wanyizibu ebiluadiluade evita tigereke. So, tulina omugenyo wafugwe tugeno kwata tugesigani ya muko na ye. Na yenga ate simu pia erije muli. Kuwanga tuwadi tutambula na ibiwa muku bantu wabatu wa gira. Kumkutu kwa Uganda Byogere. Abantu labamu jamba, abantu labamu chechenja ulegante. Yawe mbanga nange zizene tukwata gana fenaba. Ntude bambanya chenkula na we nivakumu nivange nivambanya. Aba nituwe manyigana chivera chitia. Kwa niliza ponyo? Halo. Sebo, neyanzo kumpa omkisa guno. Yesebo. Nange okubako kumkutu kwa Uganda Byogere. Yesebo. Tuze tutambula na Uganda Byogere. Hey. Era abaze batu followinga. Hey. Batula biladala. Era yote jana kubuza. Hey. Omukutu kwa Uganda Byogere wakwagala kuchi. Muzona. Uganda Byogere. Kwe gamba angawa uri ya Uganda Byogere. Yeah. Chiba chitegeza mukutu kwa finga feba na Uganda. Yes. Ne wobo uri Bulaya. Yes. Ne wobo uri wano. Yagala nyo mukutu kwa feguno. Yes. Na we osobolo kwe kulakulana. Mm. Ate ila no kulakulanya business yo. Okay. Uganda Byogere. Gwe mukutu oguzimba banna Uganda. Ogutaliko byabuwemu ogutaliko ate ogunonjereza ku nsonga semasonga yensonga lwaki fe aba NHK tukutambulira ko nnyo kandi kokola ku NHK nge pad product ulanga fenna nalino muyimba mita brown sugar akwata akakebe bwe kati nanga matubango ndete dakakabe akakebe akokwe Yerusa Bichia hiviri munu. Yeah. Neka kwa hata ni mganti ni wajita NHK abo product. Yeah. Nangambe tegezaachi. Hivivuzo yali binji. Naba ntuwa wali watula bao. NHK yefe aba kwe gamba. Aba kwa zeri saachi. Mkujia njabi saa edagari yafe. Eriva mmiti. Neriva mvivara. Tuko zeri saachi. Uwensu nganti. Tugenze okujia kumikutuja mwe. Oba okutunda product zaffe nga tumaze ozisensalinga okulaba ddala product eyo joze nawo okunnoonyerezaako n'otuukeno ku ddwaliro lyange nenga mu butuufu nti kyandibadde kirungi nnyo nti omuntu yenna nga musawo nga yeewaayo okujjanjaba abantu omuntu mujjanjabise eddagala ettuufu oleme kugatta ndwadde chikumi atwazi janjabise product etya emu kiba kitegeeza nti newe zinaba product 5 oba 10 nga mu butuufu ozeeka kasiza nti ze zigenda okujjanjaba omuntu n'atereera kiwandibadde okola naye abasinga obungi nti akwata eddagala dimo bweriti n'alituma endwadde 20 Emumbu emu ye janjaba kino ye janjaba rusa ye janjaba kabengo ye janjaba ni ye janjaba TB so kyandibadde kirungi nti bobanga osaze okola research tula wekenenye omanyi omuti guno bwengu gattane guno gunaavaamu eddagala bweriti kubanga balina science boba gamba tula onoonyereze omuzungu agamba watali science tewali technology wabanga tewali technology nga gwe okusoma kukwakulaga nti mu butuufu
bwe nkwata eddagala lino lisobola okujjanjaba endwadde 20 oba 30 oyo research obati wamusoma obati wamukola ki tewamusoma yensonga lwaki National Drug Authority efuba nnyo okulaba nga ddala ddala esunsulamu abantu abo abazze beerimbika mu ddagala lyaffe erya herbal medicine mukkiriza nti obufere bungi mu ddagala lya muntu era abantu bangi mubakabiza agajjulujjulu tukkiriza nti abamu bambi beenoonyezaamu kasente abamu kwegamba ne banoonyaamu ekyokulya naye nga so eddagala lyaffe lyandibadde eddungi nnyo okusinziira okuva emabega kubanga kakalaamu nze bwe nalwalanga jjajjange yaddukanga ku ttale n'anoga omululuuza naguye nga nanyengera ekikopo kiramba naŋŋamba nnywa gwe ayazza ava ku ssomero ng'oti nti mu musujja ng'akuwa ekikopo n'agamba weebiki mu butuufu n'obanga okoze yalinga byabwereere byabwereere olw'ennaku zino transport n'erinnyane mu bitandose ati kaakati olw'ensonga nti ebintu kati bye tukola tubiteeka ku mutindo eddagala lyaffe erya habedda twaliteekanga mu bukebe bwa lwenzuuli naye kati eddagala ndowooza olaba eccupa mweri ne w'otudde wennyini era olaba nti wamuki wa mulembe ne gw'ogenda okujjanjaba mutuufu kyagenda okunywa oba kyagenda okusanga munda mu butuufu nga laba kyaki kya mulembe yensonga twewaayo feba NHK herbal product tusobole okubanga tujjanjabisa eddagala lyaffe naye nga liri ku levo ya waggulu nnyo era neebaza nnyo gavumenti eyasazeewo okulaba nga eddagala lyaffe eriteeka ku mutindo ate neneebaza nnyo Pulezidenti Museveni olw'okuba nti yasazeewo eddagala lyaffe lisobole okujjanjaba bannayuganda tuleme kudduka mu mawanga g'ebweru ate ng'ekyaffe tukikoze eki tukirese wano y'ensonga lwaki nze Dr. Akim Kigongo akulira NHK Herbal Life Products tusangibwa nno wano buloba era wotuwaotujjatuukayo so ezimu ku ndwadde ezisinga otawanyizibwa bannayuganda nzirabako mwe muli kyetubaddeko mu kaseera kano lubyamira oba ssenyiga abadde asumbuwa abantu namukwano gwange juze yakafa ulcers nga zimusumbuwa n'abasajja amaanyi pe bannaffe naddala bankuba kyeyo batuuka eyo neba batawanyizibwa sukaali oba sukaali yavaako ebizibu ebyo simanyi naye ngaomuntu bantu bangi batera okumuzitira ekyamulagaakakalaamu kansooke okusaasira obulwadde obubadde bukuluma naye nga tewankubirako kuŋŋamba nti oba alusa yannuma oba ki kakati ne mukwano gwa yafa naye bambi mukama muwumuze mirembe naye ng'ate ŋŋenda kukuwaayo eccupa emu yabwereere yaki yabwereere gwe gwanaategeeza abalala ŋŋenda kukuwa eccupa yange ya Frix Ulcers bwabaawo nga waliwo mukwano gwaba omulala abaddewo nga ulcers zimusumbuwa njagala eddagala eryo muligabane era mulisheyalinge lijja kubajjanjaba si kugamba nti ligenda kuwuwezaako buwuweza wabula ligenda bakolaki bajjanjaba kaakati olunaku olwaleero nga bwe nfunye akakisa okukyalako ku mukutu gwa Uganda Byogere oba okunkyazaako ku mukutu gwa Uganda Byogere nze Dr. Akim Kigongo owa NHK Herbal Products tusangibwa wano bulawuba neeno kampani erimu abasawo bangi sigamba nti olw'okuba nze nanyini kampani naye kampani yo ebeerawo ng'ejjanjaba abantu oba eddwaliro libeerawo nga lijjanjaba abantu tuggulawo okuva ku ssaawa emu mpaka ssaawa 12 olw'ensonga y'ebyokwerinda
nti embera ya kafiyo tetuganya kubera nga ate sawa nya tukola ki tuchakola naye nga ate era fenga fa abasawo obudde tukola sawa abiri muki esawa abiri munya naye tusobodde okubanga tugondera amateeka ga government ge yatuterawo ate era bannayuganda naba abali ebweru mbasaba mwekuume ekirwadde kya COVID. Bannaye munaabe engalo, bannaye mwambale masiki, bannange mwewe social distance. Tusobole okubeera nga tuli balamu ate era ne government ekyatwagala n'okutulwanirira okulaba nga tuvuunika ekirwadde ekyo. Ekigambo kye bayita manicure. Oba nakitandika ntyo kikunyonyola ne kikubuuzaako. Advantage mujije tuchitwale nti muliko advantage abasajja baba tukire byaddala nti amanyi gawe gakendedde tuchitwale nti tuva kubya kulya tuchitwale nti tuva kubera nga abantu balakasira nga tebacha ina bachandala bali abagende bulaya amanyi ne gabagwa nga practice tebacha ajikola ekyo kubera ngo muntu ava agwa mwa amanyi kya kiva ku kakati omuntu ekyo kubera nga amanyi gakendera advantage eri ku mirundi ng'esatu oba ena. Waliwo okubanga oyina pressure. Pressure eyo nayo eyina engeri gy'esanyalazaamu kubanga bwe kukuba sisitimu y'omubiri ekola ki? Ekendeera. Kaakati n'ekirala tuyina endwadde ya sukaali. Sukaali naye anafu y'omuntu. N'emunafuyiza ddala, sukaali n'amunafuyiza ddala n'asobola okugwamu amaanyi gaki g'ekisajja. Kaakati ne tubeerawo pressure eyokunoonya ssente. Abaami pressure eyokunoonya ssente naye ekubuza essanyu mu maka. Ne tubeerawo n'endwadde ezituluma ngaffe abasajja. Kati bwe tubeerako n'endwadde kubanga ebiseera ebisinga nti omwami okugwamu amaanyi ge ag'obutonde kiba kitegeeza nti ayinza okuba yafuna endwadde y'obukaba, ayinza okuba yagijja ku mukyala oba okubanga naye abadde naye ebbanga. Tuyina endwadde ya kabootongo. Endwadde ya kabootongo eyo eyina engeri gy'esanyalazaamu omubiri gwaffe oba sisitimu y'omubiri ne tunafuyiza ddala ne tusobola okubanga tugwamu amaki amaanyi g'ekisajja. Ate mu ngeri y'okubeera n'abakyala, abakyala balina endwadde zaabwe za UTI. Kati mu kubeera mu ndwadde zaabwe za UTI zituviirako kubanga enseke ziri oba emisuwa giri egyandibadde gitutambuliza amazzi gaffe ag'obutonde ziba zazikola ki zazibikira. Kankuwa ekyokulabirako nti enkuba egenda n'etonnya. Enkuba bw'etonnya omwalo ogwo gusomba mukoka yenna bw'ayitawo bw'ati alekamu obuki ebikyafu byonna. Nti omwalo ogwo omuba nga temugugodde bulungi kujjamu bikyafu kituuka ekiseera ne gukola ki ne guzibikira. Ne bagamba nti waliwo omwala gwakola ki gwazibikira. Naye nga so ffe twabaleetedde manicure organic. Tumuyina mu parts bbiri. Tuyina powder form ne water form. Nti waliwo atasobola kunywa bya mazzi naye ng'ate waliwo asobola okunywa erya powder. Kati omwawulya n'omugamba nti kati nkuwe powder nkuwe ery'amazzi. Ne bannaffe ababeere mu mawamatala mayange batugamba nti amazzi gabatawaanya okutambuza okufulumya eggwanga naye powder tumupakinga bulungi ne tumutwala wali ku ekyero aba asobola omukola ki omutuukako. Nti gwe omwami nga mu butuufu obadde oyina amaanyi naye nga gagenda gakendeera kiba kitegeeza nti kitufu wandisanye n'osooka ne weekebezaamu ate ne woba tewekebeza nze mba mmanye ekituufu nti obadde mu kisaawe ng'osamba omupiira naye amaanyi gagenda gakula ki kasita mmanya nti oyina kino oba oyina pressure oba oyina sukaali n'endi embi naye esobola okubuza amaanyi g'ekisajja. Endya yaffe gye tulyamu kubanga buli kimu tukyagala tukikole ki tukirye butongo oyo ebintu ebisiike ng'ebyo bisobola okubeera nga bisanyalaza kwegamba bikyusa sisitimu yo y'omubiri n'oba nga tukyakola kituweeyagalira mu kisaawe. Y'ensonga twaki twabaliteedde manicure organic egenda ogogola emisuwa n'okuggyamu obukyafu buli
kati waliwo bambi abakozesaako masturbation. Jukira nti emisuwa jiri wajikaka wajikozesa jitandi ya badde jina kola chisonga bambi tusobola kuwe dagara liyafi nilisobola okubangali dizawo sistimu y'omubiri n'emisuwa jiri nilisobola kola chi okudawo obo kutambula obulungi nga bwe kyakola ki nga bwe kyali mu lubereberye kintu ekyo sijja kuwa garanti nti mu bbanga bweriti kisinziira amaanyi g'eddagala ly'embanku wadde kubanga omuntu anaawona tekimutwalira bbanga ddene nti agenda kukola nti agenda kutereera kiba kitegeeza nti eddagala ly'enkuwadde bw'obanga olikozesezza bulungi nga bwe mbanku nnyonnyodde ebbanga eryo mukadde ako mu kaseera ako oba omaze okutereera omuntu kimwetaagisa kulinnyanyonyi kati ndi kuba naffe abali e bulaayi abatulabira mu Saudi Arabia abatuwuliriza mu Bungereza abatuwuliriza mu America abali e Qatar UAE yonayina okutwaliza ewamu tugende wano mu Uganda naye kusookera ddala side zeri kisooka mwetaagisa kulinnyanyonyi ava eri awalampajje wano okumalayo treatment oba osobola omupaakingira lumu byekyeyo neetwala ebbanga lyo kasita tumala okukkiriziganya naye mupaking la package ya ye bulungi nengenda ku DHL nenji muwereza erebe mutuka ko bulungi kubanga banji be parking da madagala gabwe ne bagaba tuka ko bulungi nnyo kati go mwami ngo ine kizibu echo ngo oli wano oba toli wano ngo oli mitala wa mayanja kuterevu ja nkubira ku oba togere ku WhatsApp nene namba yange eri ku WhatsApp 0752 85 75 28 kati osobola okunkubira direct ne twogera ku 0782 12 18 81 kati awo butereevu tujja kuba tutegeeragana n'emiwendo bannaffe abali abakyala baganda baffe abali mu mawanga agabawarabu bamawanga amala batawanyizibwa UTI hizo mutawanya mu mbeera bwetyo UTI twakigasse tuina fix organ gwandaba tuina fix organ fix organ twajikoledde la mu platform bbiri twajikoledde mu mazzi ne powder yene ya powder mukebe omunene tuina uno mukebe omutono ate era tuina n'eri amazzi yono fix organ waliwo atayagala kunywa mazzi ngaayagala powder waliwo atayagala powder nga ye ayagalira amazzi kati yensonga lwaki twali parkinze bwe tuti nti waliwo abaagala oddiba weereza ebweru kati mu ddiba weereza ebweru tulina diteeka mu ki mu powder kati owaawano tumuwa erya amazzi ye ne yeerondirako banjagala powder banjagala lyaki lyamazzi naye ndowooza owaawano yandibadde akozesa dino eryaki dino eryamazzi twabakoledde fix organ gw'omukyala osiibwa mu bitundu by'ekyama ofuna obutulututtu mu bitundu by'ekyama mu butuufu olumizibwa ng'oli n'omwami wo muli mu nsonga zammwe ez'ekikulu ez'ekisenge mu butuufu embeera yonna ejja mu ssanyu lyo nga teyandibaddewo ng'obundula amazzi nga gawunya ng'obundula amazzi nga galinga amata agafudde ovaayo ebikyafu mu bitundu by'ekyama kyandibadde kirungi newekwata fix organ egenda kuyamba ate naawe omwami saagikoledde bakyala bokka n'omwami namukoledde fix organ eno ng'omeketebwa amagumba osanyalala amagulu olumizibwa owunya akamuvamu omukka omubi omukyafu omugo gukuuma buli kiseera obeera ng kwegamba oguwaniridde buli kiseera jangu kuwa eddagala lino lijja kukuyamba lijja kukooza lijja buli kimu kijja kuvaamu munda ebikyafu byonna bikole ki bifulume ensonga lwaki twabakoledde fix organ eno eyamba abakyala ate eyamba abaami mufune essanyu mu maka mubeere n'emirembe mweyagale sente muzikole ensi bwe yeetaaga mpubutuka Kampala noonya NHK abo product ntambudde ntya bw'obanga ofubutuka Kampala linnya emmotoka ezijja bujuuko buloba bujuuko ki buloba viiramu ebuloba ku mafuta ge bayita purple oil
pop oil, pop oil. Aha, pop oil. Kakati botuka pop oil. Tunula ku mukono go ogwa right. Eddwaliro ojja kubulira ba. Liriko NHK Herbalife product. Kati gwe ava ku lugudo luno olw'emitiyana mubende wa Kasese wa nga mutulaba. Boba wakava boti kuchigwa gye bayita load blogger. Eddwaliro ojja kubulira ba. Diri kumukono ogogo nyini gwe nyini tosala ogogo nyini omukono tosala vira mwao eddwaliro ojja kula. Totukana ku mafuta. Negu wa vwe Kampala, ovude Masaka, ovude Jinja, ovude Igango, ovude Mbalala, oba wakavabu edo Vantebe, ngoyagala ugambo wae, kangende na akadagala kange kano, kangende na kwa mwusawo, chija kola chija kutuya amba. Kachikubangu kati habana ba, tebacha asoma bangu. Kati mwubutawu vata soma, bainebi wade vinji kati bibasa se, wade vyobu kabe vyo, wakati omwana tuja mwoga amato wae toko la chino, tosiba wu, kugamba baina embere embi. Yibaitamu, kati ensonga lwaki omuzadde, nga ngomwana upaki ingire, akantu kano, agende na koka fix organ. Hii, kali mkoto. Afuna amazigela gacha, ayu urunji nyo, tate kamu sukari, tate kamu chintucho na, wade majani, sinake jiku, tabula, nywa. Kuzukuru musuwa sistimu yomubiri adeka duka mangu kubanga katambulia wa muno musayi. Okay, abatulaba doctor ono tujja mukozesa nnyo mu mbeera eyokubatenga tuyamba ko okufuna ebibuuzo bya mwe mu ngeri ya mobe endala. Manyi buli tumaliza program wali abantu bangi ate abakoma woni bantu kirira oba oli awo nga sola kubatenga nga nziramu kubatenga mbafuna naye kye munantu mangu okubuuza ndya kusobola okubatenga nzija. Tudemu tukoye programu ezenja ulo, oyongero tunyonyola mu ngeri emobe endala, abantu bongere okubatenga bamanya. So, okutwalize wamu, ze zino products zatulagako zaalina. Zaalina ezenja ulo, ojeko just katono katono. Amanya mugajja wabanange, ndaba flexi, ndaba fikisi, ndaba meni, mugalonda mukye. Amanya ago, okusinziira, kulisachi. Kulisachi gwe tukola. Tulabira ddala ddala ng'obukugu bwe tukola era lye linnyero lye twandisaanye okubanga tutuuma product yaffe. Kubanga kati waliwo omuntu alina ulcers, omanyi tulinamu gastric ulcers, ulcers nundi ezirimu abantu. Ensonga lwaki twakoze fax ulcers? Fax ulcers eno kamaluji kulagako tulina mu size ennene. Kuna musaizi nene, atene tubao ne musaizi ntono. Bikawa. Ahata bikawa. Na ye ekirungi kya dagala lino. Bwobanga obadde tokyalya matooke. Mu butuufu ng'ennanansi wagivaako. Mu butuufu nga olya emmere olubuto ne luzimba bwe luti. Olya ekintu ekiwoomerera munda ng'olinga kwegamba akumyemu omuliro. Sosola mmere. Eddagala lino ndikuwa omwezi mulamba kubanga nzijjanjabira omwezi mulamba. Mwezi mulamba njagala okumyawo results zo. Ongambe. Dokita. Zaawonye oba tezaakoze eki? Oba tezaawonye. Nensuubira. Nsee kulaba. Nsee era nsaba okiddemu. Njagala okumyawo ombuulire. Zaawonye oba tezaakoze eki? Tezaawonye nze ngenda kukuddiza ssente zo. Sitera nnyo kuzza mu bantu bigambo naye mbadde ŋŋamba nti nsee kulaba awo. Ekyo kwe kubuulira amazima nze nja kukuddiza ssente. Tugenda mu ddwaliro kulongoosa kukolokota ng'eddagala lino ligenda kuyamba. Eno ekyupa oba tonna gimalamu ng'onkubira kasimu. Nga buli embeera yonna nga yazze dda mu nteeko. Yesongo lwaki nakola research ku ddagala lino. Siina gwe ndiwa n'agamba nti ulcers nazemu okuwulira nti ninamu omuliro. Ninamu ki? Kubanga lino eddagala lijjanjaba mabwa. Lijjanjaba maki? Mabwa. Jukira Ssebusooli aba yagwako obwoya. Nga kyolya kyonna kyonna kiyitamu buki? Buyisi. Oli akantu katono nnyo ng'ogenda manju. Ofuna mbiro. Teziggwamu. Okitegeera? Omuliro mungi mu lubuto. Jangu kuwe dagari. Tumogene manju nga tuina chuo. Nga tuina chuo. Otuukayo
Ovayo nga wakozeji, uwagenzi. Insonga lwachi nkuwera kaka weke, akagendo kusoko kuza munda. Mpuna ni mpeke. Hii, tu ino uweke wafogwa abu. Kenkuwa, sibi ya chizungu. Sibi ya chizungu. Tu ino akaweka kutukua, akahabu. Nekasoka kujamu ebi, jafo vyo nabiyo na. Obo inamu maleri ya, obo inamu uchi, oba taifodi, oba chi. Biona nipeka luchi, nekoza muli munda. Wekama lukoza munda. Kata mamba gari ya gabadega kusumbua. Ngo uri le njala e kulumira kumukumu na inga tebu uri yako ngo mazi. Wachitake, kati yensonga lwachi tuwa koze abono, nobu weke wapfe, soka kuwa kaweke, neka koza munda, kama loku za mwe bichafu, theni nota andike dagari. Mubutufu mwezi gumu, ngabu embangu gambi. Oblambu mwamazi okutede. Kati enamba jitibile mune ndagiriro, omulundi omulaba tunaba tukomyeo. Era nakubuuza bye naba nkubu. Bino byakubuuza byange. Naye ate n'enseri n'ebyabwe. Ebyabwe bye bajja okuntuma ate era nja kuddamu. Kyensonga lwaki ennamba ya WhatsApp wadde enaayita waawo wansi eri 0752 eya WhatsApp 8175 28. Katugo aina MTN ng'oyagala kunkubireyo. Teri ku WhatsApp eri 0782 12 18 98. Producti zaffe jangu wejanja. Tugamba, your RSA is our priority. Moto yo jiteke? Yes. Mwamubo, kwekwezi wate chitiba chapa. Kakati, tuina producti endala, pure roots. Pure roots se ono, ayamba pressure. Gwandava. Njagala njitunuze bagira bile dala. Eyamba pressure, eyamba sukari. Ndebi wadde vingi nyo. Kubanga pressure atambulia wamu ne sukari. Omutima okuba kukuba, mentu nno sizikolaje. Zikuba. Kati gwe atanaduka mangu kugenda mudwaliro nga pressure ye erinnye. Nengo ojuulira. Kubanga teri muntu atalina pressure. Nawe ojina nange njikolaje. Naye ino okujikuma nga eri normal. Teina kulinya, atete ina kuka. Kati edagala ino lieyambise, liekumise, wadoga matito ina pressure, teri mutata ina pressure. Nange ndi kweze standi, nywabuhunji nyo. Elawe malo kulia, ninyo edagala ya angeli ino. Kati edagala ino, bobo ina pressure, ngotawanyiswa pressure, tujadikuwa. Tuwalikoze mu powder, ne mu mazi. Wataya gade kulinyo elaku mubuchupa tuja kuwa mukebe gojo senangako onywe pressure esobolo kurachi esobolo kuka wachatu la genda katika katika guobade mulu wade ngu musuja kukuru kwa kwa ze fiva extra emisuja jita wanyiza abana atela tugenda musizoni eyensenini bantu bagenda kulya ensenini balwali emisuja. Tugenda mu season ya kukungula. Obaka tugeze binyebwa kasoli, emiyembe jigenda kubala. Kati wandi badde weekuumisa echupa eno. Echupa eno egenda kujanjaba omusujja gonna kubanga tesosola. Oyina malaria, oyina typhoid, oyina bunthera, echupa eno jeekwati. Egenda kujanjaba. Kale n'ekirala. Nina ensonga jenjagala okwogerako. Ennaku zino bannayuganda oba n'abali e Bulaaya. Nkoze nnyo research oba ku masimu genfuna. Amannyo, amannyo gafuusa amannyo. Amannyo galuma omuto, galuma omukulu. Amannyo gafuusa amannyo. Naye nga gwe tonnaba kujjamu mannyogo. Kubanga we bakuula, akawuka baba tebakasse. Kabaka sigadde kadduse. Nenga tebanna kukula amannyo go kugwa mungo uli ya gakuluma. Tuina eddagala lya amannyo erigenda okujjanjaba. Kubanga ndikuwa n'oli teeka mu muddakiika. Okwega oluwumuzaamu eddakiika nga ttaano. N'onyumunguzaamu n'owanda. Naye obanga wasuze ofa. Ove wange wano nga amannyo gateredde. Nkuwera wano wenyini. Tujja kuddamu. Wano wenyini. Wanu wenyini wenkuwera.
eddagala eryo n'osobola okuvaawo ng'amannyo go gakoze eki gateredde. Kakati tuyina ekirwadde kya aniya. Tuyina ekirwadde kya aniya. Aniya oyo, muganda wange nkubuulira kino. Aniya ayina ekizibu kimu. Aniya akuviirako okubanga olumwa omusujja ogw'olutentezi okubanga buli kiseera gw'okola ki obeera awo ng'oli mulwadde. Aniya aviirako omuntu okumubuuza amanji sajja kubanga Aniya agenda n'atuula mu bitundu by'ekyama. Kati bw'akutuula mu bitundu by'ekyama, amaka gaffe najja n'agakolamu ne twandiyise ng'ekizimba. Mutaka oli n'awaga n'abanga gwe babiseemu omugga kugana ekizimba n'otambula ng'omulwadde w'empanama. So nga Aniya yakoze eki? Yakutudde mu bitundu byaki by'ekyama kubanga n'amaka oba tokyasobola kuzannya mupiira bulungi mu kisaawe era oba tokyazannyirako ddala. Kati tulinayo Aniya oyo atuula wansi mu bitundu by'ekyama, ate tulinawo Aniya atuula waggulu w'ekkundi oba wansi w'ekkundi nga bw'okakwatako bw'oti owulira kakola ki? Kakaluba kalinga akayinja. Kati nga tonnabagenda mu ddwaliro kulongoosa bulwadde obwo bwa Aniya, jangu ewange. Aniya mujjanjabira omwezi gumu n'ekitundu oba omaze okutereera. Ekyo nkyekakasa. Ebigambo bingi. Tukwateko akatonotono. Tuwa abantu bano obudde bunasobola okuwuliriza, okufumiitiriza n'okubeera nga bateeka ebintu ebyo. Kakati nga natera okumaliriza, era badde nsaba bannayuganda, obudde buno bwe tulimu kati ndowooza obulaba bwakikoma empewo. Nsuubira senga obadde mulwadde wa allergy okufeesera kukuba myasi, kati gwe andaba oba oli wano oba oli mutala wa mawa yange, jangu nkujjanjabe allergy. Jangu nkujjanjabe allergy, ojja kutereera bulungi. Jangu wano ku ddwaliro lyaffe buloba oba tukubire kulele delivery, tujja kutuusaako eddagala oba oli Mbalala oba oli Mityana oba oli mitala wa Mayenje oba oli mu America oba wa mu nsi zo gundi yo wetuuka wonna nja bawa obuki obujjanjabi. Nsuubira nze nsoose ku mukutugu owahabo naye era omaze kunnoonyerezaako nnyo. Amayinza ensooka n'entuuka mu kifo n'ensooka ntunulira how organized someone chali we mutunulira ne manya nti kati muwe chance era ensi ejja kubanga eramula ate era ensi esiima omuntu abagikoledde ki ekirungi. So nsaba abantu obaoyonge bawa dressi naka akatalekeka kakati abantu mwenna abandaba nsaba okwekuuma ekirwadde ekya COVID-19. Tugendere ku mateeka g'abasawo nga bwe batulambika, tunaabe engalo, tube bayonjo, tuyambale masiki, ate twewe distance, tujja kuwona obulwadde. Abaana temufaayo batudde ewaka, naye tukkirize gavumenti erimu tuteekerateekera abaana baffe baddeyo ku ssomero. Ate era nsaba ontuusiza obubaka ku baganda bange abo Isimani Isimaola kisensi ayo wizilo aha obantu sizeko obubaka atera go mwami andaba ensonga za alwasa muzira bazitambula. Todde yokola chi tuinayo akantu kafa tuinayo akantu kafe kaba kaziko katono nnyo kubanga dukira nti eri ebanga sepulinji kati sepulinji eyo bwe kabweti. Tunyumyemu ng'abasajja. Tebyansanyusizza. Mu butuufu nange naswadde nnyo. Ffe abasajja twaswadde nnyo. Kitegeera? Naye ng'ate twesobola. Twesobola. Mundabire. Twaswadde naye tusabe.
Amahuri lago galeme kusasana nnyo. Muleme kasasanya nnyo. Muleme kasasanya nnyo. Gabeera awo. Naye ate omukulu mu bubaka. Bonaba nsubira gw'omutuuke era omugagga lwasa. Tuyina HKJ eri ebuloba. Enamba yange ankubireku. Yeetaaga kano. Kano nja kukabalaga abaami abaagala okubanga bongera ku size. Nja kukulaga. Nerindako nja kuwa obudde saagala kajjayo mu public kati. Mbadde ngenda kajjayo. Olw'omusajja munnaye naye. Ekyo kankitwale ng'ekyama kubanga ffenna abasajja bitutuukako. Oyo ayinza okubanga ali evi. Nina waliwo ati ddala ddala. Ali obubi nnyo. Nnyo. Ebitiibwa ali obubi nnyo. Nnyo ng'ali bubi nnyo. Nnyo. Oli ate yasingayo. Ng'oli yasemberayo ddala. Abantu bakyagamba ono yasembayo. Nedda ssebo. Oyo si yasembayo. Okitegeera. Kati tolaba nti tulimu ebikaffe bana abaka tugeze abantu aba bulijjo. Waliwo olabira ddala omuwanvu. Waliwaddirira ati waliwo asemberayo ddala. Okitegeera bwetyo bwe tutambula mediumu. N'ekiba kiswaza nnyo omusajja nga munene bwati. Ate n'omusanga nga. Si y'ensonga obunene si y'ensonga. Neka opo osobola okamuwera ku mukutu gwa Uganda yogere ne ntuusaayo. Neŋŋamba nti kasita siwala nnyo wali asanyigiriza najja. Gwe mugamba ali nnyo ajje wano. Bintu si birungi naye tujja kwogera naye. Gwe mundabire mugambe Dr. Akim Kigongo owa NHK Herbal Life Products mwagala nnyo. Naye ku kiwala bi. Ebintu biriko. Bana njagala okubeebaza mwenna gye musinziira okubate nga mutulaba mutufudde kye tuli. Abantu atulabira mu Saudi Arabia bemale nnyo mwebalire ddala abantu atulabira mu ggwanga lyattu Uganda nina abantu abangoberera bulijjo ebbanga lyonna obutatya mwebale nnyo mwebalire ddala abaganda bange bane maama Edenmark ombuzeebuzeeko naye kansitensi oli bulungi mamange Rose ali mu UK naye balikwate ng'otulaba kansitensi oli bulungi naye yembadde muwuliza maama Robina ndudde okuwuliza munnaye naye kansitensi oli bulungi Ruth Rubega bananyange Amina namu banakaddu oba something namuddu ani gwendeseya bamumbejja aba ani mwena mweba nyomo badde kwatya mutulaba tuli ku mukutu gwa Uganda byogere nze kakalamu the answer mbadde ne Dr. Kim era nga tukyajjanga naye ka offer akasembyeyo kanyumidde era mbadde nsaba omukulu ono kamunoonyeeko lutali luno obanze mutwalireyo eccupa anaatubuulira akumeta taiba likutuwa hiku mudi. Chale sir. Ila ikansare katonda. Abantu na wabu mbiyo kuwa tenga. Ativa ndonya konga laji jajoli. Uluwa katonda nesi. Uluwa katonda nesi. Mkanga lanya kakamba. Uluwa katonda nesi yange Uganda. Hata kumira mpira bankomira. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.